wiki jetu kubia mabigo wengi wa basi ubiri bogudeo mbitundu ibinja ulonga akachi asembio kagudeo mchiroe chake seza unakule gulo kuchalo kabali bugonzi modisti ya kalungu elanga abantu mnana bafiri deo mblaga basi wetumele ganye neti pange gizako kuhisa ababawo nyo batulaganti abadawe nyo kabuweo atenga agenda isi zambifo watasani deku isi katimungiri yoke ndezo uvenje uno polise fulumiza mateka makakali kubagwa babasi nge mkungiri yoke ndeza kuvenje kungudo mwongizi wa polisi viduka maiku kananulanga sinzi na mulukungano wanamuli ukitipecha polise nagulu ategezanti abantu chenda munana bebafiride mvenje wiki wede ate bisatu asatu mukaga nebasumatuka na ibisage vya manyi na ingo kusinga buva kufugisa chimama uvenje uwavira kupichipichi bwa contributinga ebitundu ana mu munana ku kikumi ate abantu obenjo bwavira ku moto koba abantu abafanga bano bali mu motoka nga mulimu abasabaze abatambulya moto kezenja olonga kotade nabagoba beze motoka bano ba contributinga ebitundu abiri mu mukaga ate abatambuza ebigere ku ngudo ba contributinga ebitundu makumi abiri abavuga obugaali bano ba contributinga obutundu bubiri ku kikumi agamba bakola ebikwekweto ku basi n'abazivuga kyako okulondoola obudde mwe zitambulira n'asaba n'abantu okubaloopera yenna akwesa obuby oluguudo obutebenkevu ku nguudo tetulina kutegereza kulinda abasirikale bokka naye naffe abakozesagana amakubo oba oli musaabaze oba oli muvuzi wa kidduka kyonna oba otambuliza ku ebigere olina ky'olina okubanga olina okukola okulaba nti waliwo obutebenkevu ku nguudo zaffe. Ate omwogezi wa polisi mu ggwanga Kituuma Lusoke ayogedde ku bikwekweto mwe bayolidde abavubuka 6 abateebezebwa okwenyigira mu mumenyi w'amateeka. Ku bano kuliko okusemerwa Ronald eyasangiddwa ne pikipiki eteeberezebwa okuba enzi be ng'agitunda era kigambibwa nti ono ne banne babiri bakubye Muhindo Gilbert Nyondo okugimusuuza. Naye mu kunoonyereza piki eyo nga polisi twafuna intelligence nungi eyatulidinga gye batunda zipiki zino ne number plates twafuna nyingi mu kifo ekyo era tukubiriza abantu nti mukwatagane ne polisi yaffe yakasese okuvekala mujja banudde mundu 5 saako okuzuula yatemula omukulu w'essomero lya Nalube Primary School ono headmaster ya nti yali amuse kubanga yali agenda kuwa obujulizi ku brother we webali balumiriza mu musango gw'okubba emmere mu ssomerero lyennyini asibye abantu okubeera obulindaala olw'aba tujjiyo abeesomye okulumba eggwanga nga ne bananyini ebizimba abasabye okwaza abayingira n'okutemya ku poliisi singa wabeerawo okwekengera kwonna kye twagala okukakasa abantu bonna abali eyo izizati tetutudde tetutudde kye tusaba kyokka iza abantu nti bwe wavangayo threat warning